Bano be bamu ku batunuulizi b'ebyokulonda mu lukuŋŋaana lwabwe n'akakiiko k'ebyokulonda olubadde ku Hoteeri Africana mu kibuga Kampala. Bano babadde bategeezebwa ku ngeri akalulu gye kagenda okutambuzibwamu ku mitendera egy'enjawulo n'amateeka aganaagobererwa buli muntu ku mulimu gwe. Akulira akakiiko kano Engineer Badru Kigundu alaze obumalirivu bwe balina mu kalulu akanaalondebwa abantu abali eyo mu bukadde 15. Ono asabye abatunuulizi bano obutagendera ku ŋŋambo wabula bateeka amatu gaabwe we gasaana anti beewala okubeera ne kyekubiira nga bakola omulimu gwabwe olwo lwe banaasobola okufuna ekituufu. Nga biyita mu mpewo eyo twaba bagezaako bikwata kuba simanyi bw'oyinza kukwata kiyita mu mpewo. Abakyali abato mulina brains enjogi nga akagirita naye temugezaako okubikwata kuba si byangu byakukwata. Bijja kuba biweerezebwawo enaabeera ennamboole. Abantu abali eyo mu 168 wano mu ggwanga be baaweebwa olukusa okutunulira ebyokulonda n'abalala 142 okuva mu mawanga ag'ebweru omuli eri Amerika, Bugirimaani, Switzerland, erya Ghana, Nigeria, Kenya nga kw'otadde n'erya Tanzania. Engineer Kigundu ayongedde n'alabula abo abasuubira okuteekawo awanaabalirwa obululu awalala nti kino kimenya amateeka nga kw'otadde n'abo abasuubira okutaataaganya tekinologiya w'akakiiko. Ku nsonga y'amasimu, Kigundu atunnyonnyodde nti tewali mulonzi ajja kukkirizibwa kukozesa ssimu mu kifo awanaalondebwa. Amasimu gye twaweeza ku masimu nti bw'ojjanga omukubi w'akalulu n'obeera ku mulyango ogw'injira mu polling station, essimu yo gigjeeko. Omukubi w'akalulu oleme kuyingira mu polling station ng'essimu yo kweri oba ng'osobola n'okugyogererako, tojja kukkirizibwa. Naye bw'ona omala okukuba akaluluko ng'ofulumya ebweru wa polling station tewali mutawaana, ng'ozzaako essimu yo. Tawakuba ebifaananyi mu polling station. Presiding officer waffe ye musaale ku polling station. Ba candidate agents bakkirizibwa okuba n'essimu zaabwe balina okukolagana ne bakama baabwe. Kyokka ku nsonga y'ebize biyitiŋŋana nti yakwatibwa ku kisaawe ng'atoloka, ono agambye nti tewali muntu amutiisa era nga wakubeera mu ggwanga okutuusa ng'omulimu gwe guwedde. Naye ate mulimu emirimu gye mutambuza mu system zammwe gituusa n'ogamba nti chairman adduse bamukutte n'ebintu ajja bifulumiza ku nnyonyi. Chairman wammwe nga munywevu nnyo. Ensi yange njagala nga abalala ababagyagala. Nja kubaawo paka omulimu gwe gunaggwa. Ku mukolo gwe gumu ye Ssaabapoliisi Jenerali Kale Kaihura azzeemu n'akigomesa nga bwe bali abeetegefu okukuuma eggwanga. Obukugu bwe tulina ffenna wamu okulaba nti tukuuma bannayuganda, tukuuma eggwanga, ate tulaba nti tewali muvuyo mu ggwanga. Okulonda okw'omwaka guno kwakubeera ku Lwokuna lwa Ssabbiiti eno nga buvunaanyizibwa bwa buli munnayuganda okulaba ng'ettemu lino